Hallelujah. Abali yamina nga sijiwulira. Hallelujah. Mukama waffe yeebazibwe nnyo, ab'emikwano mwenna. Tusanyuse nnyo okubalaba ku Harvest Teaching Ministries. Amannya omuweereza wo Paulo Bugembe n'omusumba tuli naye, Musumba Gerald Mukuye, n'abooluganda abali abatulaba wano mu studio tulina wano n'abatulaba nawo. Ate neeyo yonna yonna gye muli tubaaniriza nnyo ku pulogulaamu yaffe ey'olunaku lwaleero. Mpozi twagiyise tutya? Twagiyise last chance, omukisa ogusembayo. Last chance eskatoloje, tugenda kubeera nga tuwa last chance naddala mu Abapentekooti. Buli ali eyo ng'owulira oyagala okutegeera ekiwo kye bayita eky'okubikkulirwa, ebintu eby'oluvannyuma. Buli kino ekibuuzo kyonna ky'obadde olina ekikwatagana n'ebintu eby'oluvannyuma ebyo. Tulisimana triple six, simanya biki, erapu kya. Bigenda kubeera nga bikwatwako wano wenyini ku pulogulaamu eno. Kye njagala okusaba mukwano gwange gwe amaze okutuuka, ogenda kubeera ng'osharinga vidiyo eyo wansi awo ku ssimu yo, waliwo akagambo share. Kankonereko, ogenda awali post, opostinge ku timeline yo. Ate bw'omala oddemu okakooneko omulundi ogw'okubiri ka share. Bw'omala okakoonako ogenda wali copy link. Kati link eyo ogende ku telegramu yo, ogende ku WhatsApp yo, ogipostingire buli muntu yenna gw'oyina mu contacts zo. Okitegedde bulungi, ne groups zonna z'oliko obeere ng'obapostingira. Bw'omala ekyo okomewo omulundi ogusembayo otaaginge buli musumba yenna gw'omanyi n'omusumba wo nga kwali. Otaaginge buli mukristaayo yenna gw'omanyi, naddala abo bewandyagaliza gwe nga ggwe okubeera nga bategeera obubaka obuli mu bintu bino ebya end times. Ebibuuzo byaffe byonna byonna bigenda kubeera nga biddibwamu mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Aleluya! Abooluganda tuli ffenna, kale n'olw'ensonga eyo saagala kwonoona budde bungi kubanga mbalaba mwamaze dda okutuuka, mubadde kirabika mulindiridde. Kamba kwasi Musumba Gerald Mukuye, tubeere nga ate tutandika mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Musumba, tukwaniriza. Aleluya. Amiina ennene. Mukama waffe yeebazibwe, baganda bange mwenna. Mwebale twagala, mwebale kugoberera, mwebale kulondawo mukutu guno. Twogera ku end time mu Lungereza eschatology. Eschato, ebintu by'enkomerero, then logia, study. Ebibuuzo bingi ebiri mu mitima egy'abantu ku nsonga ekwatagana n'enkomerero. Enkomerero abantu abamu baatamwa n'okubiwulira olwa contradictions, olwa lack of clarity, olw'ebibuuzo ebitaddibwamu, olw'okukomezebwa mu kkubo okw'amasomo gano. Ne bitama abantu, kyokka ng'ekyo tekigenda kuyimiriza Kristo kujja kwe. Ekyo tekigyawo nti tuli mu nnaku za nkomerero. Bayibuli egamba nti Sitaani asse ng'alina obusungu bungi nnyo, ng'amanyi nti abuzaayo akaseera katono nnyo ddala. Sitaani ebintu bye abikolera ku ttayimu, amanyi kye bayita ttayimu. Fa tudireyingisa n'atuteeka ku defensive, n'atulemesa okutegeera, n'atulemesa okuyingira mu bumu obw'okutegeera n'obumu obw'okukkiriza. Ne tusigala nga tugamba buli omu y'amanyi Mukama bwe yamuyita mu ngeri ey'okweggyako obuvunaanyizibwa obw'okutegeera. So ng'ekintu kino kyangu nnyo, tusobola okudda ku drawing board ne tuddawo ne tuteeka ebitabo ku mmeeza ne twetegereza buli claim eya buli muntu, buli agamba ensonga, kubanga bonna kusinziira ku Robert P. Lightner akataba kafuluma mu 1909 kaalaganga ffenna enyiriri tuzifaanaganya kutegeera kwe tutafaanaganya. Kati then enyiriri ezo ne tuzisoma, bwe tuzisoma ne tubaako bye tukubaganyako ebirowoozo, naddala pointi ezisalawo ku nsonga zino.
kubanga nabagambye olunaku lw'eggulo nti abantu bakkiriza mu bintu bya njawulo nga bakozesa olunyiriri lwe lumu. Twagambye theories ziri nnya enkulu ezimanyiddwa ng'oggyeko abatalina theory naye nga nabo boogera ku end time nga batoolatoola buli wantu we basanze. Ngamba theories eziri organized ziri nnya. Esooka okyajjukirako ne Paulo ng'ogisuulawo. Genzijjukirako omusumba yasomeseza ku pre-tribulation rapture. Pre-tribulation. Ne wabeerawo mid-tribulation. Ne wabeerawo post-tribulation. Otyo. Kati naye post-tribulation waliwo eri wakati awo erinnya lyayo eryantawanyiza okukwata. Erimu mid. Kale webale nnyo. Ogezezzaako nnyo. Tuziri nnyo enkulu. Esoka pre-tribulation rapture view. Abagamba. Twabagambye ebintu bino babipimiranga kuki. Nga babipimira ku tribulation, great tribulation. Okuyiganyizibwa okunene ennyo okugenda okubaawo ku nsi. There is a tribulation being anticipated by the church. Oba eyogerwako mu Bible nti wagenda kubaawo okuyiganyizibwa okunene ekiyigganya ekinene eri abo abaligaana ensolo oba abaligaana okugondera ensolo. Era okuyigganya okwo bakiyita great tribulation. Kati tupimira ku ekyo ekiyigganya ekinene. Then ne tupimira ne ku kye bayita the rapture, okwakulibwa. Ekigambo rapture nga kitegeeza being snatched. Ng'entoolawo gye bakutoddewo tewabaddewo na order, tewalina organized, tewalina amanya, nga bakutoddewo. Sibyakusaba permission mu government. Sibyakusaba, tewaliwo nti osibula abe wammwe. Aa, ekyo nno kye bayita rapture. Kati tupima ebirowoozo by'abantu oba theories ezoogerebwa abantu naye nga basomye Bible. Ne tugamba ziri nnya. Esooka pre-tribulation rapture. Oba abagamba nti ekkanisa egenda kwakulibwa ng'okubonaabona tekunnaba kubaawo. Kubonaabona ki? Kuli okunene, the great tribulation, okugenda okujja ku nsi okw'ensolo, okw'okufuga kw'ensolo eyogerebwako mu kubikulirwa 13. Nti okubonaabona okwo nga tekunnajja okugenda okuba mu 666 efuuse ey'erinnya ennyo mu nnambaasi zonna. Okubonaabona okwo nga tekunnaba tekkanisa egenda kuba eggiddwawo. Ekyo kye bayita pre tribulation. Pre kitegeeza before the tribulation wagenda kubaawo rapture. Abantu batwalibwe baleme kuyita mu kiyigganya ekyo. Eyo nno gurupu w'eri ey'abalokole era w'eri ewera. Then ne wabaawo ne gurupu endala eya post tribulation. Post nga kitegeeza after. Nga bo bagamba tugenda kumala kuyigganyizibwa okumala emyaka 7 olwo balyoke okwakulibwa kujje bajjemu abali babawo nga balamu batwale abali babafudde beegatte ku bali baabalamu ne batyoka batwalibwa mu ggulu. Eyo nayo eri awo. Eyokusatu gye bayita mid tribulation rapture. Mid abo bapima by the way ne fact endala kwe tupimira ye wiiki ennaku 7 emyaka 7 wakati awo waka eyo gye bayita wiiki fenate gye twogereramu. Aba pre tribulation nga wiiki eyo tennatandika oba emyaka egyo 7 nga tekinnatandika bagenda kwakulibwa. Kati aba midi baddeko. Aba midi bo bagamba bagenda kwakulibwa nga twakatambuza
emyaka esatu n'ekitundu gy'emyezi ana mu ebiri zennaku olukumi mu ebibiri mu enkaaga abo eba mid tribulation aba post tribulation bagamba tugenda kubona abo n'emyaka musanvu miramba bwe ginaggwako batukwakkule bali aba mid bagamba bagenda kubona abonako esatu kitundu bakwakkule babatwale kandi ne tuba tusigazzaayo omu oyo bamuyita pre partial tribulation bo bagamba bagenda kutwalako abalokola abeetegese ate abalala badde babakime okwakuli bakwenda kutwala abeetegese then abalala bajja bayite mu nsolo ensolo emalubba kamulamu ebayigirize lesson bwene emalubba yigirize essomo awo nabo bagenda ate n'abayisirayiri ekitegeeza musumba abo bo bagamba nti abo bo bagendera n'ebibinja ebibiri ebya pre n'ebya post bo baliko ka pre paso omuntu emulokola ennyo andi kyengamba nti abalokola ennyo bagendagenda bagendere wamu nabana aba pre otyo post weba etuuse bali abaasigala ku luli mu bano betwogerako bagendina aba aba post otyo nga basurvivinze ensolo akati ekyo kyamagezi mangi kyogambye nga tetunnabigatta waliwo bitunuuliza their relationships biba bijja kutabula tusokere tukiteeke wali nga kyeyimiridde kyokka abalokole abagamba tiwaliwo abalokola abeetegese ng'era abamu be bayita bamaani child mbwe bagenda kwakkulibwa bwe banaabakwakkula then bano abasigadde basooke bayite mu mbeera zaabwe ez'ensolo ez'okuyigganyisibwa bye bibinja bina eby'abantu bano bonna bakozesa ekyawandiikibwa nga kifaanagana okujjako aba pre-partial pre-partial tribulation rapture view bwe bakiyita pre-partial tribulation pre-tribulation partial rapture view abo bwe babayita bokka be balina ebyawandiikibwa ebyawukanako bo balina Mateyo 2:5 olusooka mpaka 13 era balina ne Mateyo 2:4 abo bo Basesalonika tebamuyingizaamu nnyo mu bintu byabwe nga basomesa kati bonna abasigadde ab'enzikiriza zino essatu basoma ekyawandiikibwa nga kifaanagana Basesalonika ekisooka essuula ey'okuna layini ey'ekkumi n'ettaano mpaka ku y'ekkumi n'omunaana ne Basesalonika ekyokubiri essuula ey'okubiri layini ey'omunaana ezo bonna ze basoma okutegeera ne kutwawukanya oba ne kutwawulamu kaakati olw'okuba bonna basoma ekyawandiikibwa kimu ne tuba nga tusigaliza ekintu eki kusooka kugattulula ebintu bye tuyita amayinja ne tusooka tukabala amayinja agali mu kkubo agalemesezza nze ge nazudde agatulemesezza okutegeera ebintu bino eby'enkomerero kubanga yeetuuse esembedde weeri tuli mu budde bwayo we are in the times of the end bayibuli yetugamba mu Yokaana ekisooka essuula ey'okubiri layini ey'ekkumi n'omunaana olwo luddemu olubasomere lugamba bwe luti Yokaana ebbaluwa esooka essuula 2:18 abaana abato kye kiseera eky'enkomerero era nga bwe mwawulira ng'omulabe wa Kristo ajja ne kaakano waliwo abalabe ba Kristo bangi kyetuva tutegeera nga kye kiseera eky'enkomerero ye alabira ku balabe bangi nnyo aba Kristo n'agamba abaagalwa kino kye kiseera eky'enkomerero era kwe tutegeerera kwe kulaba ng'abalabe ba Kristo beeyongedde yakigamba n'abaana bato so tuli mu biseera eby'enkomerero tekyegaanika ensi bw'eba yaakuggwawo obudde bwayo buweddewo
Bible yagamba Sitaani amanya asigazaayo akaseera katini nnyo. Kati ekitabo ky'okubikkulirwa kyawandiikibwa mu mwaka gwa 98 Yokana okufuna okwolesebwa kuno ng'ali ku kizinga eky'Epatimo. Kakati okubikkulirwa okwo bwe baba bwe baakuwandiikira nga boogera nti Sitaani asse ng'alina obusungu bungi nnyo ng'amanya asigazza akaseera katini kati olwaleero bakayita batya? Kubanga bukyanga ekyo kibaawo wakayita emyaka 1997 oba n'omusobyo mathematics waawo akole tuli mu 2021 tolako tolako 9 oba ajja kuyoga 10 tuba mmeka 1992 kakati bassebo ne bannyabo wakaita we myaka 1992 nga injale time ngo we kisawa yawanika yawanika mu 10 mu mwaka gwe 10 oba 98 in between there na gamba wasigadde yakasera katini kati waba wasigadde yochi ebyaddala kirowozeeko. In other words, singa ekigambo ya akyoga badde yakyogera kati wakukyogera kati yandiyogedde kaseera ki yandika isati kubanga mu mupira emyaka 1990 ekyakayita kaseera katini ate tetunaba kumanya akakatini kakomaddi naye ako katini kati olwo akabulayo ate ko katininya katininya oluganda lwebuyikwe kasirikitu kanyikuli tewali na kuba lifu ya kalese bamanyi okuwanika bwe batye ekipande ne bagamba wasigadde eddakiika 3 mu mupiira bwe bakiwanika eyo injury time ne musamba mpiira ogwakaasa mmeeme ne ziggwayo ekisaawa ne kizibala bwe ziba ziweddeyo awo muli ku discretion muba ku discretionary powers za referee oba umpire injury time ng'eweddeyo. So bassebo ne bannyabo injury time yagwayo tewakye kirirweya nnyo okuba ne injury time eya injury time bali ffe batero kisa sikyo bongeddemu dakiika 3 naye nayongeramu eyiye eya lifiri era bakoki batera okwekyanga nga bwe mulaba bano bwe beekyanga abali mu kitabo eky'okubikkulirwa doze sula ya 6 nga bagamba olituusaawa obutasala musango eri bannaffe eri abantu okuwala omusaayi gwaffe bwe yabembula akabonero nenda bawasi w'ekyoto okuva ku lw'omwenda kansome kubikulirwa 6 olunyiri lwa 9 bwe yabembula akabonero ak'okutaano nenda bawansi w'ekyoto emyoyo gyabwe abattibwa olw'ekigambo kya Katonda n'olw'okutegeeza kwe baalina ne boogerera waggulu n'eddoboozi ddene nga boogera nti olituusaawa Mukama omutukuvu era ow'amazima obutasala musango n'obutawala na ggwanga olw'omusaayi gwaffe ku bo abatuula ku nsi ne baweebwa okwambala bafuta enjeru kakati bano balaba obudde bwaggwayo ate Katonda tasala musango ate baafiirira ate bo baabatta ne bagamba Mukama olituusaawa obutasala musango kuwala na ggwanga ku lw'omusaayi gwaffe olituusaawa bamubanja nkomerero mwe be muli eno be mugamba otusaabire Yuda Tateo otusaabire Bikira Maria otusaabire ayi Bikira omugole wa Bikira otusaabire yata ali eri ennaku yamulumye edda agamba abantu baatugoba mu dduniya ne batuleeta nkaguddeyo ne tutuuka mu maaso go naye nga tosala musango gw'oli eno olowooza bakusabira Matayo omutuukirivu tusaabire bali eri bagamba Mukama gutyemule aba abantu bemulaba batemu ku dduniya
Ngabuli omwanyi myanze bansaza musumeni. Nze banzi samayinja. Stefano kagamba amayinja mwegaluma gwo musumeni kale. Ngo musumeni agamba Paulo ngavayo ngagamba ulira bya munyumya. Baba sajja bansula wansi nenja bika. Ulira be banzi sambutta yocha. Petero ngabaga bankomerera. Petero agamba bankomerera nga nesulise upside down nga ninge chinyira ne from sayinga kuka mutwe. Na fabu binga apuri omutwe guzimbye guzimbye nge omutwe gw'amanda gwensawo y'amanda nga buli omwanyumya bwe yafa bagamba olituusa ddi obutasala musango kakati kitegeeza obudde bwaggwayo nabaana abafu bali mu kubanja tuli mu injury time kakati oba tuli mu injury time olunyiolo luli olulaga nti asigazza akaseera katono kubikulirwa 12 okuva ku lwe 10 nga bwe balitukeberera omukulu nga lyogera nti kaakano obulokozi buzze n'amaanyi n'obwakabaka bwa Katonda waffe eva ku lw'omunaana lugamba ne batayinza so ne watalabika kifo kyawe nate mu ggulu soma n'ogusota ogunene ne gusuulibwa omusota ogwedda oguyitibwa omulyolyomi era Setaani omulimba w'ensi zonna era gusuulibwa ku nsi ne guba era gusuulibwa ku nsi ne bamalayika baagwo ne basuulibwa nagwo ne mpulira eddoboozi ddene mu ggulu nga lyogera nti kaakano obulokozi buzze n'amaanyi n'obwakabaka bwa Katonda waffe ogusota bwe kugwa Katonda n'ayogera nti kaakati ogusota gugudde nti kati ndeeta bulokozi ye solution ajja ne vaccination nga bagiyita bulokozi kati ogusota kegugudde obulokozi bubwo bujja temutya soma n'obwakabaka bwa Katonda waffe otyo n'obuyinza bwa Kristo we kubanga aloopa baganda baffe yasuulibwa ekireesezza obulokozi Sitaani agudde Sitaani aseri abantu Katonda naye n'ategeka obulokole teyategeka busiraamu teyategeka bukatuliki teyategeka buseventh day teyategeka biki ebyo byonna teyategeka bubahayi n'ategeka obulokozi otyo kubanga aloopa baganda baffe yasuulibwa abaloopa mu maaso ga Katonda waffe misana n'ekiro esebo nabo baamuwangula n'omusaayi gw'omwana gw'endiga n'olw'eyo ekigambo ky'okutegeeza kwabwe ne batayagala bulamu bwabwe okutuusa okufa kale musanyuke eggulu n'abatuulamu zisanze ensi n'ennyanja kubanga omulyolyomi asse gye muli ng'alina obusungu bungi ng'amanyi ng'alina akaseera katono ne bwolekera awo lwe mbadde nnoonya kubanga omulyolyomi asse gye muli ensi zibasanze war unto the world olunyiriri olw'12 olw'12 kubikulirwa 12:12 lwaki zitusanze si lwakuba nti sente zigenda tubula zitusanze si lwakubino nti covid naye zisanze ensi lwaki abalumbye alina ebintu bibiri ekisooka ajjudde obusungu bungi talina kagenda kwagaliza tewali agenda mukolera kintu kyonna n'amusanyusa ne bw'olisamira ne bwe muli kuba ensansi ffe twakolera lubaale nze gw'olaba nakubira lubaale eŋŋoma naye obwo obuzimu bwe mulaba tebusiima ky'ova olaba ne bwensanga gwe kaliko nga siina bwe muyita nkagobesa busungu lubaale tetukwatagana okimanyi munsonyiwe okusonga mu mmwe naye tomanyi oyinza okubaako omuzimu gwe gunaabuulira emirala anti era bakongo gya mikongo gye gibeerakulubaale ayinza n'okuba ali awo atula naye njagala obategeeza lubaale tasiima ye yajja ayina obusungu twagezangako okumutereeza mu ssabo lubaale yagaana okutereera mwabanga mutereeza bino ebirala ne bikyama alinga ntobo ya nsuwa talina ntobo ogituuza yeewunzika ogituuza etuula ku nkata kati lubaale ky'ovula bawakongojja muba mutereeza bino ebirala ne bijja n'olaba nga anyeenya ati n'obuuza ate mmwe baani ffe tubadde tuyita kkubo gyereere tuwulidde ngoma ne tujja kati waliwo ebikyama mmwe mukyaweza lubaale wa kika talina na kika
Lubale taina chika afuna bufunyi family jeye funza. Afuna bufunyi grupu yaba antunabe funza. Mwene muka anti Lubale we chika chafe. Oli ya kanga inobu sungu funji. Toina mukolu kwa inzakola. No musanyusa wabano muapizinga. Tewali wa muntu alikola kintu kyonna n'asanyusa emizimu n'agitereza oba n'agitegekera diro oba n'agizimbira fetwa waye buli kintu kyonna endiga zonna abaana bafa ebintu byafa Lubale tiyatusanyukira taata byonna era taata yatuuka nga okulokoka yava alokose Lubale nga amuluma yamukubanga n'abanga amuse baba bamuzinga. Waliwo omusiraamu yali tatwagala nnyo ng'akeera okuzinga taata. Aba amuzinga muzeeyi n'agugumuka nga si byakuzuukira bino ebyokusaba. Aa Lubale abadde amuggyeeko amuggyeeko switch kati ate bw'amuggyako nga tewali mukongozi n'amuzza nga tewali mukongozi so bassebo ne bannyabo sitaani asse ng'aliko obusungu bungi nnyo ekyokubiri nga alina akaseera katono ng'ebyokola alaba bingi ate akaseera katono apapirira kakati ate bamuleetamu dire y'obulokozi luli yali azze azze kimaliriza ng'ate alaba akaseera tekamumala ng'olwo ali yekka kaali tekamumala ng'ali yekka Kristo n'abiwanvu yamu ne bategekera obulokozi Kristo na Bible ya jegamba kuva kulebelye na mbete ento mutwe omutwe bwakubete enta kakati tuluwana na chensu ti by the way bambete ento mutwe chensu ti che kibakabye emira mu bulamu anyenye chensu oga bintambula nakuteka kawo munyindo kinyambuka bwe chiti tuluwana na chensu kakati ekinuma che kino nti tulobedde ku chensu ti cha sitani na yengo obudde bwo bugwayo sitani akola amanyi taina biseera kati mwate mumwogerako ngali amusiru alina ebiseera ebingi sitani atategeera n'osanga buli muntu mbuka anondola banaye sitani anondola taina biseera oli taina biseera akola programu zengazi okubaako kyawundulula akikube wali aina abantu baleka nga amazoba kyusa timing n'atambula n'agenda. Aleka abakyusiza timing n'atambula n'agenda. Yaleka ekkanisa agikyusiza timing n'atambula n'agenda. Alekawo mizimu. Emizimu singa kwaliko omuntu we bannaye. Olaba kyensu tikitutulukunya. Alekawo mizimu nga kikikola akola kaawo. Kati n'atuzanyira ku bongongo ekkanisa. Era kanisa ezanyiddwa ku bwongo mu ngeri eruma ate nga tebaagala kulabulwa nkubulya ne bw'obalabula ofuuka mulabe omulabuzi n'afuuka mulabe ekyokulabirako tewaliwo mulokole wa ddala oteekwa kubanga omaze mu bulokole emyaka egyo gyonna ng'emizimu gikyakwata nga buli lunaku obeera mu deliverance service oliko bubeezi kikyamu oba it was false conversion tolokokanga. Tolo kukanga bino sibya ganto tusalira musango osalira abalwadde omusango abalwadde nga bw'olaba abalwadde ababa mu masabo be balwadde abo ababa mu makyaki ngamba nga togona nga gwe tovaako muzimu emyaka esatu gobako omuzimu otwala omutwe lunaku ne bagigoba n'oguzaayo ne bagigoba gw'ogiyoolawa ebyo na sitaani yaleka abataddemu timing nga nabana abagoba bwe gikaaba wawe omuziyo omuliro guli wano gutera kuyita mu bakazi nno omuliro mu kigere ebyo na byona sitaani yabalekeramu timing omuzimu ne kukulimba mbu olina omuliro nga tolina nakyoli oleme kunoonya Katonda ebya ddala muzimu ne kukulimba nti oliko amafuta mangi oleme kunoonya mafuta agali genyini sebe byonna sitaani yaleka timing nga amanyi ebiro biweddeyo tayinza na concentratinga ku gurupu ezo wabula alekawo bulesi daimoni ezinaatiizinga pasita ezigenda okulabirira ezinalaba pasita alina byasomesa ebirabula abantu ebyagala bafuula nnekya bibawe embala ya Kristo wabeewo omuntu akuba omulanga mu kisibo pasita ave ku byasomesa ng'agamba gaago
gago gazeda abema bega mwetegeke omoyo mtukufu huyu aliye yatambula atandisedda yakaba yatandisedda kusumula abantu be eh no posinga kusumula posing echiri wano gana mafuta gali wano okka wali akunganya bakastoma na yenjagala okubategeza basebo ne banyabo sitani yabazanyira ku bwongo adira watali wadde Kristo awatali wadde akafuta wadde ekintu nakaba nnyo nakolerawo nyefujjo nasiita ayinza n'okusiibula tugenze leero naatesa n'okutesa tujja kudda after 4 months kakati sitani yatukwatira bwatyo natuteeka ku musingi ogw'abayizi buli kanisa okisanga ebogola va va kirya he gada mulio fire ta ngabazimbye no bazimba zimbawo awulira yakutwalaganya sitani abazanyira ku mitwe awali obutuukirivu sitani tabira wo omuntu alimu obutuukirivu tabira muzimu kino kibabulira sagala kwetu makobwetu mibantu nange ngobe emizimu naye nyumirwa nyo jikoba mumulokole yakalokoka oba eyakamala emyaka 3 mu kanisa tweyongeddeyo asigaza akaseera katono atusiriwaziza mu topics bwalaba tosoboka ngaakunyiga ennoga ngaakunyigira mu ttooke bwati ngaakunyigira mu kutegeera kw'ebyama bya Bayibuli nga tosobola kubitegeera kakati ebintu bina biri musanvu ebintu musanvu byetweta agogatunula kituyambe okutegeera ebiro by'enkomerero fenna tukirize buli abulira end time buli asomesa ennaku z'enkomerero amapozi soko gaveko tuddemu twetegereze ebintu bino kubanga Bayibuli egamba mu Bebulaniya essuula ey'okubiri Bayibuli egamba etya nga babikulayo chechiriva chitugwanira okweke nenye nyo mukutandikirawo chechivude chitugwanira okusinga nyo okulowozanga okuloleza ddala ebyawulirwa mpola chechiva chitugwanira okusinga nyo okulowoleza ddala waliwo okulowoza nokulowoleza ddala gwe Bayibuli buluwoji uliange rumiriza ddala chechiva chitugwanira okusinga ennyo okulowoleza ddala lwaki ebyawandiikibwa bino bifaanaganye kati okulowooza kwe kubulamu okulowoleza ddala ne tutuula ebyawulirwa soma kabe kasinge tuwaba ne tubivaako kabe kasinge tusobola okuwaba ne tubivaako ebirwa ebyawulirwa abatume bye baayogera abantu bye baayogera kakati wano test yaffe gye tugenda okuteekamu objective test eno tugenda kuteekamu okulowooza tugenda kuteekamu abawandiisi baali bagenderera ki baali bategeeza ki bani be baali bawandiikira budde ki waliwo ebyetaago gattulula lwaki twalemwa okutegeera end time buli omu ng'ategeera bibye ngate tulinda omuntu omu ne gwe tulinda teyafa mufi ayogera n'omwoyo we wali nenzijeye yajitubuulira gwe twogera lwaki ekkanisa tubeera mu divisionis gwe twogerako wali yatuweereza omwoyo omutukuvu n'atugamba omwoyo omutukuvu alibayigiriza byonna ne byemutamanyi era mubalekedde titemutya sigenda baleka nga bamulekwa naye ngenda kubasindikira omubeezi omwoyo omutukuvu ow'amazima yagenda okubayamba mu byonna Amplified Bible nga buli wemwogerako egamba omubeezi omwoyo omutukuvu the comforter the standby the strengthener the teacher the biki ebirala the reverator oyo omubikuzi w'ebintu tyagenda tubuulira byonna chechiva chitugwanira okulowoleza ddala bannaffe bye baayogera ebyawulirwa Yokaana bye yawulira Matayo bye yawulira bonna abatume bye baawulira ne bannabbi bye baawulira kabe kasinge tuwaba
netubivaako nosigaza omulambo kino kirango abana ba Isirayiri bali bave Misiri bali batambulanga balina kesi bbiri ngaye mu kesi ya ndagaano endala kesi y'abafu ya Yusufu eyamagumba ga Yusufu nga gombi be bagetise era bwe batuuka mu nsi esuubize amagumba g'abafu ne bagatwala mu Sekemu essanduuko y'endagaano ne bagitwala ku lusozi ne bagiteeka mu kifo ebifo ne byawukana wandyetikka amagumba g'abafu mu lugendo luno olugendo lwa Isirayiri lulimu enkugambye essanduuko bbiri wandibanga gwowe bebye ya mulambo naye nga gw'olowooza weetisse nyina mukwano gwange box ya prayer request obe ya gundi ajita ark of the covenant kati emutabula ne emutabula na ajita ark of the covenant so mikwano jange njagala bagamba nti njagala kubagamba nti bino byetaako gattulula ebintu bino omusanvu damo bibayisizeemu tukwajeyo kimu tukigattulule ebintu omusanvu bye twagambye eggulo ebisinzo tuleetera okutabukatabuka ng'ekkanisa mu doctrine eyeskatology ebintu bino omusanvu basebo ne bannyabo ebyagambiddwa okubaweebwa olunaku lwaleero ekisookera ddala twagambye okwogera ku church and Israel okwawula ekkanisa ne Isirayiri ne tugamba okwogera ku kitabo kya Danieri naye okusingira ddala Danieri essuula ey'omwenda kubanga essuula eyo yesangibwamu wiiki ziri omusanvu wiiki ziri eri omusanvu ezoogerwako mu byawandiikibwa era ne tugamba okwogera ku destruction of the temple yeekaalu ng'eyonoonebwa mukama waffe ajoogerako mu Matayo ne tugamba okwogera ku revelation essuula esooka paka ku yookuna netugamba okwogera ne ku ssuula ey'omusanvu n'ey'ekkumi n'ebbiri eno gye tubaddemu ey'ekkumi n'ebbiri ne tugamba okwogera ekyokutaano kiri rapture ekyomukaaga twagambye okwogera ku 666 oba ensolo gye tusinza abasinga okutegeera obubi n'okuinventinga ebintu eby'enjawulo ne tugamba n'okwogera ku mukyala ali mu abakazi bali ba mirundi ebiri waliwo ali mu revelation essuula ey'ekkumi n'ebbiri newabeerawo n'ali mu ssuula ey'ekkumi n'omusanvu abakyala abo babiri njala mbikuddiremu obiwandiike bulungi Isirayiri the church and Israel that is number one ekkanisa ne Isirayiri number two Daniel the book of Daniel especially chapter 9 of Daniel number three the destruction of the temple okumenyebwawo kwa yeekaalu number three Namba nya Revelation chapters 1 to 4 and chapter 7 and chapter 12. Namba 5 is rapture. Okukwakulibwa. Simba kuyasoso okwogerako. Namba mukaga the beast. Mu bracket oja kuteekamu 666. Namba musanvu the woman. Mu bracket oja kuteekamu Revelation chapter 12. And chapter 17. Shumagenda maso. Okay. Kakatu sose na chi? Tusose ni church and Israel. Okay. Katusalewa tusoke ni church. Ni Israeli. Ekanisa. Ye Israeli. Israeli. Eyomubiri. Waliwa Israeli. Eyomoyo. Ekkanisa kintu kirala oba ba spiritualizinga Isirayiri nga Isirayiri njagala kutandika bwenti Isirayiri ng'eggwanga lyajja luvannyuma nnyo juzi naye ng'ekigambo Isirayiri weekiri Isirayiri kitegeeza God contends mu Luganda Muluganda kitegeeza alwana ne Katonda. God contends. Katonda alwana. Kale contending. Kulinga okuwakana. Kulinga kuwakana. Kuwakana. Ekigambo Israel kitegeeza God
Katonda contends awakana ye makulu ge chigambo Israel okuwakana. God contends chikulu nyo lwachi ndesa makulu gano china che chikulengeza ku Israeli eriwo kukutuka kukutu sinabo Katonda yakutuka nabo right from the beginning akutuka nabo okuva ekigambo we kyajja kye bayita Israeli kyava mu contention bintu byakuwakana kufuba amakulu ago kubiri kitegeeza contender omuwakanyi amakulu ago kusatu kitegeeza persevera omuntu alimirako contender with God alwana ne Katonda persevera alimirako era with God alimirako nga alwana ne Katonda okay che chigambo Israeli je chiva chino teri tewali yogwanga libaita Israeli yali mwana omu kubana ba Isaka omwana ono story ye mujimanya abasinga bwe yakwata omukisa gwa muganda we nagumulyako emirundi ebiri emirundi ogwasoka Esau afa kuyiga Esau bwafa kuyiga natakwasa bwatakwasa muna asaba kumune yasigadde waka mpa kumugoyo komune sisobola gukuwa ngagwe musika oli musika ate kuwa mugoyo mpozi ngomala kunnamira bya busika na yeo no omwana mulenze enjala aliye mulume ebyeddala gwe toyiganga kuno otakwasa nze twalika abayize waffe ekiboga mutambula ebyalo bina mujja muyomba omusugwa muyisemu n'obulo mufumite fumu gwayitidde wuwo banaite gwayitidde wange ntya embwa najulidde ddala ng'eri mu kizigo kya badiru eyabadde ayamira gw'oba obujulizi nze neyamidde embwa nalabye zireega mu kasonda ani yabadde mu kasonda mujja muyomba amaanyi gagenda mu kuyomba mujja mukayana amaanyi ga mutambule ngendo mweti sentula embwa enjala eziruma nawe enjala ekuluma kati Esau akoma wenjala emuruma zimekitezo okuyiga kumenyanga kuvuba mwo kuvuba munywa kutuzi eri kutale tewaba odde wokombera kutuzi so basebo ne banyabo omwana ono yali afira ddala ebyaddala era reasoning yete mujita hakisiru obange kanisa emanyo mujerega na atunda obusikabu olwakagoyo obugoyo enjawulo yali emu tiyatya okufa naye ng'okufa yali akuwulira era bw'osoma ebyafaayo bya Esau bikulaga nti n'ewaka yatuuka yeewalula okuyita muganda we ye yasooka n'omulaba n'amuwenya n'agamba nfa nyamba buyambi nyamba ono Yakobo omutima gwe ne gutaba mulungi kitegezera obusika yandibuleseera ne bwe batandi muwadde mugoye yandifudde n'abuleka era yandifudde n'abuleka bwe yali zoning n'agamba era na kinga saa kinga ngenda kufa n'agamba mpa omugoyo olyembu kuwadde nga byonna tebigasa mwana n'abutwala n'amuwa omugoyo Katonda akiwulidde olweyo ndagaano ekoleddwa kati wano mukusaba omukisa gwe basabira omubereberye olwokuba yali yagaba obusika yali yeerabidde kaakati mukwerabira taata agamba nfa ye teyamanya byaddako teyamanya biri byali eri kaakati taata agamba ngenda kufa mwana wange jayo nkusabire omukisa ebiseera ebyo ng'omukisa ogusaba agusaba ategeera kyasaba ne gwe basabira ategeera kye bamusabira ng'ate gwe bagusaba ne guggwawo
Vwa kubuno kwa mbwe mbwe na mmasa. Na kufumia mkama kuwa mkisa. Kama kuwa mkisa mkazi gwe vuma. Kama kuwa mkisa. Kwa tichovola temucha alina na mkisa. Temma inti majikama nechigua u. Muna ange. Story ya Israeli njikuwa. Muna ango mwana. Nga duka ige. Bamsabira wa mkisa. Mkisa baku sabira first born. Obwa first born yobubwe. Bwa bwa wanyisibwa okuyita mukagoyo bya wanyisibwa na yera chali chala bikako mujukiro mwana yaleto mukono naguzayo ne basiba kakabuzi ogwo mukono ogwaddayo bali bali mukuka bali balagaye omuna akwata munne kisinziro mu rubuto lutalo lwavira daladaleri mu rubuto okay akali basebo ne banyabo omwana bwa malogenda ono Yakobo yanyumiza kwa nyina mami omukoyo gwango gweche gulogumpe nguwe Esau family yali divided nga Yakobo awulira nyina nga Esau awulira kitawe Yakobo bwaleta omusu mama teba mukombya ne Yakobo bagulya ne kitawe nabano mama bwafumba katoko bakalya ne nyina ne kitawe ne bamuwako olya ali nyamaye ejjamu mala mama omuna yaya ude mubana bwacho. Kati mama bwe yamanya nti tata agenda kusaba mukisa. Nagamba duka duka duka. Manyinze process yagwo. Genda mukisibo olete mwaka akabuzi. Wakake na akajja wano. Olina agenda ayige. Akabuzi ne bakabaga ne bakafumba eddiba ne balikozesa. Ediba lino kulite kako kuliambala. Echo chemulabe echo kuwanyisa. It has a spiritual significance. China makuluge chitegeza. Omwana okwambala ediba. Nga siye first born. Echo chijia yobula mbwa Kristo. Kristo nga agenda kujia kumuyigo. Kristo agenda kuyiga ya agenda kusasulo omuwendo. Kati atefe. Nebatu gamba mbalumi kumilasatu. Mwambale Kristo. Nga yekaya kiri zibwa. Okufuna acceptance. Nga tuina kwambala Kristo balumi kumi na satu. Okufa kule kumi na olumu. Mpaka kule kumi na satu. Nebuo tagende yo. Ndiku yisi la hili. Okay. Kakati inebamu ambaza ya kariba. Muku kariba. Tata ya ino kemele ebintu bibiri. Ngenya mabajirese. Tata kati asiga daka wawa kawulira. Asiga de kukemele mwana. Kunguru ne munda. Omuntu wo kunguru no muntu wo munda nasoka wa kunguru namukwatako namukebera namugamba nkulira pulira kawoko mwana wange lwaki omwana oli yabagange nyame mbisi yajjanga awunye nyame mbisi nevumbe kati nga awunya akawowo akatalinga akono kati bwa mukwatako bwati nagamba olususumpulira lwa Esau. Nagana yebo yogere chifa munda. Muntu wa munda. Mpulirango wa Yakobo. Mwana baba cha yogera. Nabi kuna kumuchuzi. Akawone kafumita tate nyindo. Tata nagamba. Mpandye mwana wange. Mpandye. Nebamu wenyama. Nalia. Nasabu omukisa. Ogwe malako. Mama bino bino bukodi yali abutegeera. Nyo. Na gambo ofuge baganda bo. Ofuge baganda bo. Era baganda bo okwe takuruzako ekikoli kocho. No. Bamusabira wo mukisa mungi nyo. Ofuge ga baganda bo, baganda bo banabira badujoli, ono beranga bamukisa, ono tambulanga boti, sene kuli bakapaka banalete. Na musabira ebintu. Bwa malo musabira, owo muyigo. Na atuka. Omu yigo. Bwajia. Nabi kula. Daddy mukama nyambie. Mukama nyambie. Mfunye. Bambi ya kwasa kuruno. Ajafune kumukisa. Muntu awone nsiko. Muntu awone kuyiga. Yakobo mwetaba kuata konyo manya Esau. Nzenze kagwa kuatake ya bona abone nyo. Kakati. Bwe atuka. Naga daddy nange nsabira. Nagamba mwana wange mukuru ani anzibye ko mukisa gwo
muganda wa gubye Esawu n'agamba naye Yakobo teyatumibwa bulungi linnya lye era naye ebirowoozo olw'okuba yali Esawu byamulowooleza kumanya era nga nammwe bwe mulowooza nti baakutuma erinnya bbi mbuli erikusiraanyiza nze tebanintumye kifunfugu era bwe nti bwe nandibadde ne bw'ontuuma kisiraani n'otandika leero okumpita kisiraani kisiraani tekira tekiyinza kunkolako wadde ku magezi gange naaka olw'ensonga ensesi beetuvuma balokole basiru basiru naye ngeera obusiru tebutukutte tekiri a name is not a vision kale ekyo nkivuddeko kiyinza okuleetera okunyiga lefuti amangu naye wuliriza Yakobo bw'amala okutwala biri ono omuvubuka akaaba mu buyinike n'agamba yandyako omukisa gwange ogw'obusika naye ne Saala omukisa guno ogunsabirwa nagwo najjeera n'agubba n'agamba n'atema omulanga munene omwana eyo yakaaba yakaaba nze buli we nsomawo muyambako ne mukaabamu akatonotono mwe mwakalaakala dda amaaso mwamanyira okubonyaabonya abantu naye wuliriza omwana yakaaba amaziga mbu n'atema omulanga n'eddoboozi ddene toyite Yesu toyita ani ng'alaba aweddeyo last chance ng'alaba ekigenze kyava agamba kati kyennyina okukola ngenda kutta Yakobo Jakobo kitegeeza deceitful mukulu pya ye Yakobo kati Yakobo nyina amugamba maama era yatetenkanya yamanya wali seefu dduka muganda wayagala kutta dduka ogende wa kojja kojja wo Labbaani Padanaramu obeereye Padanaramu nga Yakobo akwata kkubo ng'adduka abagenda mu kkubo nga naye atidde tiddemu n'amanya mu nkkubo mujjudde ensolo n'agenda ye yali bebisi mamizi boyi mamizi boyi aba atya ebiyenje buli kintu aba kitya kati n'aleka ng'akoze endagaano ne Mukama bw'olintwala n'ompisa mu kkubo ne ntuuka mirembe bwe ndiba nkomawo Mukama ngenda kuwa ekimu eky'ekkumi gwe nkolera kimuntwala onzize mirembe ku buli mukisa gwe nnaafuna ngenda kuwa ekimu eky'ekkumi n'akyeyama ekyo sijja kyogerako kubatabula nti ekimu eky'ekkumi kyali bweyamo ekiva mu lunyiri lwa Ibulayimu kya bweyamo ekya Leevi ky'ekyomusolo era kyekiriko ogukolimo waliggwa owa Katonda wiringire nkivuddeko kuba kuliko abasumba kijja batabulatabula balaba abakasitoma mbanafuya naye wuliriza omwana ono n'adduka n'agenda ewa Labbaani bw'atuuka ewa Labbaani n'akola sitole mugimanyi yonna ngibawa sitole ziri mu lubereberye esula abiri mu musanvu okuva kwa abiri mu musanvu mpaka kwa satu nga mu musanvu ezo sura kati ewa Labbaani omuvubuka n'abeerayo ne bamulagira okulunda bwe yalundako n'alundako ekiseera ne bamulagira n'ayagala okuwasa ebiseera ebyo ekibi kya incest eky'okuwasanganya abooluganda kyali tekinnaba kubaawo kale nga tebannafunza luganda kubanga nakati muwasa baganda bammwe naye oluganda lwafunda baatemako k'oluganda towakana nze nawasa divine mwannyinaze omweddira omuziro gumu ffenna tuva mu muntu omu ani Adamu naye baasalako ne bafunza bafunza ng'oluganda nga tolukima wala luno lw'okumpi ffenna mwe tuva ate abaganda bo bonna bonna bagamba baana ba kintu baana bannambi nabo bawasaba nnyinaabwe naye twasalako twagenda tusalako kati ekibi kya incest lye tteeka eryajja
eteke ilo liaja kusala kwa enganda zinezili kulozi kulozi la Bible inezi tubulira mama wo chitao baganda bo banyoko abote mwina kumana relationship naba naba mwanyoko naba naba baganda bo ne baganda ba mama ne baganda ba tata oluganda olunalu salako olwo oluba mu direct line tabo teba balaba na kubalaba no kulingiza tote kwa kumulingiza nakolekira oluganda lulyo lwaba Bible ega teri kulaba tolaba na kunsonyi ne bwaba musanza naba ngawina kwenenya aina kwenenya okay kakati eche chibye cha incest chali te banna kwendeza lugandolo ngo lugandolo lyo kumpi te banna gana duwasa ngalo lyo muntu avuganya kumwanyina amuletere amatugunde nyo amuletere egundi enkenene nga kwega abana baba wala nga baba nyirirana nnyo buli omu abalabirira buli omu bakwakira ebyokulya naye ekibye ekyo ne bakirangirira kati nga kya muzizo na otherwise no Yakobo nayagala okuwasa omwana wa kojjaawe omwana wa kojjaawe yayagala lekyo naye nabakulupya bangi ndoza Yakobo yali efaanana nnyina ngate olukolo lyo lwabwe lwafaanagana taata ng'alina omwana bamuyita Leeya yamulemererawo omwana nga yakudibiridde omuteekako n'ekyapa ne bagala omutwala n'ogamba amutwala nja kukuterako n'akamotoka oba n'ente nnya ng'atwala yaage bwo owaayo kakati Leeya yali adibiridde gundi labbaani ate bayinza okutwalako ente ye ne bamuleka ne bali akote iawo byebana baganti ne bwosiika ekintu oli ali ako nyaanya okay so basebo ne banyabo estole mugimanye ne eri clear akati taata n'apanga naga tusokeyo mukulu bamuleta bambise mbiveera kadali bajja batambula oluddewo eba okumpasa eba kumbe mukaveera muli Leeya era okuva olwo okubikula ku bagole we kwajjira nga tonnagatta bakulagira obikule ku mukazi wo bolabire ddala oba yeye n'okabikula n'olangirira nti yoomagamba nti si yeye tetugatta tetugatta ate tugatte n'ekicupulingabanjagala kwekyusa nsobola obagambirawo nti si yeye era wona wonna by the way okwekyusa kwe tukuterayo official time ne tubagamba waliwo ensonga yonna onookola bw'oti ne bw'oti onoomwagala ebyo byonna byonna tuba tugebera oba tewekyusizza bw'oba temwekyusizza ne tubagamba mugenda musirikire ddala kati mwe mugenda ate ne muleekaana mwe mumanyi so basebo ne banyabo okwekyusaako musima wanyitongedde nga kubudde oli olisinga ojja tubukula ojje ku by'okuwasa kati kaakati basebo ne banyabo sitole eno nyimpi bweti omwana gwe bayita Recho ye yali nannyini mulenzi ne bamusigaza mu bulumi yeefunidde omulenzi we Yakobo agenda okkeera ku makya nga Leeya yayasizza eccupa okutunula ku mukazi nga ye Leeya naga excuse bisokodde ngaakwo okugulu sikwe na sokokomewo gwe gwani tinze Leeya si gwe gwe nakwana wazotya nze najjidde mu kataali eggulo wammwe tambula kofuluma bw'oti tomala na kunaaba ddayo ewammwe ne bagoba Leeya Leeya n'addayo ewa labbaani bwe bamugoba addayo kikiki bw'andabye nga si yenze nangoba taata mmwe munswazisizza taata n'abiyingiramu n'agamba kalikya ya wano omwana omukulu y'asooka okufumbirwa oli naye wuwo yamudibirira nze soso oli omutoka kyonaafikira eddala nga gundi agamba kati ngera kikola nti ddamu olime manya ddamu olunde
Ema kumala emyaka musanvu oli amulundi de musanvu Yakobo okutuka ku kyayagala yakikolera emyaka 14 kakati Yakobo olw'okubona abona okungi omukisa gwe bamusabira nga tegunnamukwata nga akyali n'erinnya lye bayita Yakobo. Yakobo kitegeeza ki? Mwe obadde anvuga mito. Senyongo. Deceitful. Mutekega yomo ya Buluganda. Buli omu akyajjukira emmere gye yalidde. Naye kino kikulema kityo kwata mutwe. Togijjukira. Nga ne ya Krisimaasi ogijjukira. So basaba ne banyabo mbagamba. Yakobo kitegeeza deceitful. Bulimba. Kati omukisa tegutuula mu bulimba. Bulimba. Kati bo mujja gamba ate wagambye erinnya terigira. Bo baba batuumanga character. Mu Isirayiri a name means character. Ekigambo name. Ajamusumba mwa karakito iyo mwana muto baby ajitegeranga bati otyo bali na katonda fefe tuteba bo bali na katonda eranga mukama bakuwelinya tola ba Samson omwana ogenda mutu maboti katonda yaleta nge mbuto yaleta linya katonda jana omwana ne linya nensoka najikuwa ne ku Yesu mwana kugenda okuzala okenda muyita Yesu lwachi miaka 10 na 10 lwachi kubanga yeye alirokola abantu very good kubanga yalirokola abantu bibi byabwe bona baba tumanga kusinzira ku character nokutambo no ekimulese nebo kibwe kya bubi nga baba yiseyite batya kuchimutuma kale Yakobo nasigalanga abona abona ngero omuntu yenno wabulijjo bamusabira omukisa naye nga gwo guli awo mu bbanga gukyabuliddwa we gutuula wadde okuwaayo yawaayo naye omukisa tegunnamutuula kaalika akaveera tegunnamutobya Yakobo n'akola ne bakyusa empeera ye emirundi 10 ekyo kiri mu byawandiikibwa omu ne bakyusa empeera ye emirundi 10 7 times yamufuliranga namufulira namulimbalimbaga namwefulira bwe yagambanga nti bonolabeze ebibombola ngezo zezizo namala namukyusa namala ne yekyusa bonolabeze obujagijagi bonolabeze obujagijagi nga zezo namala ne yekyusa ene basatu mutano asatu mulumu olw'omusanvu asatu mulumu olunyiri olw'omusanvu agamba bwa bibereberiye bibereberiye asatu mwe mu musambu era kitawe era kitamwe yanimba nawanyisanga empera yange emirundi 10 naye katonda teyamuganya kunkola bubi ya asatu mu rumoro wa musambu boyayogeranga otyo boyayogeranga bwati nti ezabu jagijagi ze zinabanga empera ayo ekisibo kyonna ekizaala ezabujagijagi era bwe yayogeranga bwati nti ezabiwuuga ze zinaabanga empeerayo ekisibo kyonna nekizaala ezabiwuuga okiraba nti omukisa gwaliwo naye nga gulo yitalingiraawo omukisa gumutambulirako around but not on him bwe yayogeranga nti zabujagijagi byonna ne zizaala zabujagijagi ng'oli agambye nti embuzi ezebibombola kuruna kwezi zalanga za bibombola zoneze bibombola zitwale yemperayo ekisibo kyonna nikizala za bibombola Yakobo yagenda Labani yagenda ngokujanga bazate za bibombola nagane da kozi nagamba atya tiwagambe ze bibombola nagambe ziri kakatolobojjo mutwe ngolo alabye ze butolobojjo ziri bbiri chenali ntegeza sorry twala za butolobojjo naleta ekirala ti abo olaba eziri kakanakani ez'ekigundi eziina ekiginirizi oba ez'ekirevu zonna ne zizaala ezo n'agamba oba lwakimpubwa mba ntegeeza kiri naye era mu buno obuntu obutonotono bwe yafuna Yakobo yakoowa mu ssuula eyo n'asalawo okutambula okugenda
ave wa Labbaani n'asimbula Kiro ne bakazi be ababiri be bamuwa bakoleredde emyaka 14 n'avaawo n'obusibe bw'obutono n'atambula n'agenda n'ayogera statement emu ku zikwatako ennyo n'agamba nti saayagala tye kukubikiranga nga waliwo ekisolo ekiridde embuzi empologoma ne bwe yajjanga n'eri embuzi yo nakwatanga embuzi yange n'enjizaawo eyange ne babanga gye balidde gwe ne sikuleeteranga mawulire mabi era wali ojja babadde ojja kunkola bubi singa teyabadde entiisa ya kitange entiisa ya Labbaani entiisa ya Yakobo ya Isaaka singa teyabadde entiisa ya Isaaka Katonda wa Isirayiri yamuyitanga ntiisa ng'ate entiisa eya Isaaka kitaawe naga singa teyabadde entiisa ya kitange nkatonda entiisa ya kitange Isaaka wabadde ogenda kunsiibula nga sirina kantu naye nange ne nkulabukira n'ennyimuka buyimusi ne nzija okay bwe yali ajja musule ya 3:2 musule ya 3:2 bikula tokowa tusobola ko asatu mu bbiri tusomesa ku ki ku Isirayiri bale ne unyalabani buyaye bwe banna Labbaani muyaye omwana yamugwamu n'agamba badde ojja kunsibula nga sirina kantu mirundi kumi Chofala baba abaana be bavaamu Abawarabu bazibu be bavaamu Abawarabu Qur'ani egamba Arabu Arabu ashadu kufurani wa nifakani Abawarabu be basinga obukafiri n'obunafuusi n'obutamanya mateeka ga Katonda 3:22 agamba bwati n'agolokoka ekiro ekyo n'addira bakazi be bombi soma n'abazaana be bombi n'abaana be 11 n'asomokera mu musomoko gwe Yaboki abaana 11 abazaalira mu nnaku wakati mu bunnanfuusi obwensi ye teyali siriyaasi mu nnaku yonna n'ozaala abaana abo bonna mukozi nze atawoza abange mbazadde nnyina kaki n'ennyumba mbali sinagisaako nziki wajira naye mbazadde nemba kuba wali tebaliwo baabo we osinza lwaine ettama soma n'abatwala n'abasomosa omugga n'asomosa byonna bye yalina Yakobo n'asigalayo yekka omusajja n'ameggana naye okutuusa emmambya bwe yasala n'akolewo ekintu ekyebbeeyi n'amanya famire ndudde nayo buli kintu ndudde nakyo naye nnyina ekintu kye neetaaga okwerwanako kye neetaaga okweggyako naye nga sinaba kyeggyako let the family cross famire ne zisomoka n'azaawulamu ebibinja bibiri ne zigenda n'asigalako yekka akakantu ako mukateeke mu bulaket n'asigalako yekka genda maaso bwe yalabanga tajja kumumega kanzire ku 2:4 Yakobo n'asigalayo yekka omusajja n'ameggana naye okutuusa emmambya bwe yasala bwe yalabanga tajja kumumega n'akoma ku mbalakaso ye embalakaso ya Yakobo ne yeereega ng'ameggana naye iyo n'ayogera nti nta kubanga emmambya esala n'ayogera nti sijja kukuta wabulango mpadde omukisa n'amugamba nti erinnya lyo gwani n'ayogera nti Yakobo n'ayogera nti erinnya lyo teriyitibwenga Yakobo wabula Isirayiri kubanga omegganye ne Katonda era n'abantu era osinze Yakobo n'amubuuza ng'ayogera nti nkwegayiridde mbuulire erinnya lyo n'ayogera nti kiki ekikumbuuzisa erinnya lyange n'amuweera eyo omukisa Yakobo n'atuuma ekifo ekyo erinnya lyakyo Penieri kubanga ndabaganye ne Katonda mu maaso n'obulamu bwange buwonye enjuba n'evaayo n'emwakako ng'avuunuka Penieri n'awenyera olw'ekisambi kye abaana ba Isirayiri kye bava balema okulya ekinywa eky'ekisambi ekiri ku mbalakaso okutuusa leero kubanga yakoma ku mbalakaso ya Yakobo mu kinywa ky'ekisambi basebo ne banyabo mu bufunze bwa sitoori eno Yakobo n'ameggana n'omusajja bwe yameggana naye n'amukwata n'agamba njagala mukisa
boba ino mukisa nga basobola okulaba ba malaika fe tuina ekisirani tulaba mizimu akati namubaka yabaka malaika namukwata Peniel is the name era ekifo ekyo kyatumibwa after era ebitabo ebimu bigamba it is the name of an angel akati malaika oyo Yakobo kwe yasisinkana Yakobo malaika kwe yasisinkana ye malaika kwe bawandika ko mukuva abiri musatu malaika ona atula mu erinnya lya Katonda somewo tandikirawo kuva abiri musatu okuva ku lunyiriri olwa abiri agamba bwati abantu ma malaika mu maaso go akukume mu kkubo akulete mu kifo kye nateeka teeka Niyongereyo mumutumulire mumuulire ddoboozi lye. Boogera malaika no. Malaika mutuma mukubo akutwale mukifo kye nateeka teeka mumuulire. Mumutunulire mumuulire ddoboozi lye. Mumutunulire otyo. Temusunguwaza. Temusunguwaza. Kubanga tali basonyiwa. Tali basonyiwa. Okwonoona kwammwe. Kubanga erinnya lyange liri mu ndaye. Ono is a special type of an angel. Is a special type of angel. Katonda yamutuuza mbu ati erinnya lye ayina olusa oba olukusa okuwa omukisa oba obutakugaba gwe yasisinkana ono yaayina all powers he has the discretion to forgive or not to forgive ayimwemuoza papa yabikola asobola okusibirako ebibi oyo tayinza wadde okunsibirako wadde akalimbo konna Wadaka, a simple lie. Kakati mwono. Gweya megana ye. Nga ino olukusa olugaba omukisa. Wababu takugaba. Ya mwinyue zanamu gamba anta. Emambi enetero kucha. Emambi enetero kucha. Kakati muulirize chino. Mwemwe naba chaliko kumukutu. Chino mchuulirize bulungi. Yakobo. Nebamuwe erinnya eddala nebajiita nebamuyitaani Isirayiri ekigambo ekyo kyatandikira awo emabega yonna tewaliyo mu Isirayiri taata wa Yakobo teyali mu Isirayiri maama wa Yakobo teyali mu Isirayiri bajjajja baabwe tebaali ba Isirayiri Bayibulayimu si ba Isirayiri kakati ekkanisa erowooza Bwe bajigoba ku Isirayiri. Babanga abajigobye ku Bayibulayimu. Jajja w'okukkiriza kwaffe. Jajja w'abakkiriza. Si mu Isirayiri. Yibulayimu jajjaffe. Agatta Abayisirayiri n'abatali Bayisirayiri. N'abeera jajjaffe. Kyatuyamba n'abanga teyali mu Isirayiri. Yali mu Kaludaaya. Abayisirayiri bandi tuli nnyo ku mitwe. Those people are Chaldeans. Oba Chaldeans. Sungu rajira kuchi. Kumeri. Soba saba ni banyabo. Chaldeans. Chaldeans. Pronunciation. Soba saba ni banyabo. Yisirayiri. Nchibadiramu. Feneka nisa. Aba sumba mwena. Mwagala nyo Yisirayiri. Musinza Yisirayiri. Mumale bisera bingi nyo musabira Isirayiri musondera sete Isirayiri ebirozo mweti kagatakane mugajja mu Isirayiri musene bizi nembiola mu Isirayiri Isirayiri wuno muntu kusoka ekigambo Isirayiri mu Bible kirimu over 25,000 times emirundi emitwale ebiri n'ekitundu Nechitundu. Nkumi biri mbitano. 2,500. 500 times. Over 2,500. Over Americans. 2,500. Emirundi nkumi biri mbitano. Israeli nga bachogera. Na ye emirundi ya jojo naje bachogera. Baba balifaringa kumuntu. Eno family. Famire teyeta kako chigambo limited gwo kutegera tebajiyingira batyo ewaffe nebo wegomba yotya toyina bwo yingira famire
but you can be a family friend. You can be friends of Israel as a church. Okujagala as a church, it is okay. Nabali mbungereza bajagala. Mu Uganda, omupira we gubayo. Mu World Cup, omupira jona jona liji ezama nyiziri monsi. Teri yo liji, esinga liji ya Spain. La Liga, liji ya. Yesinga liji ya, yesinga amanyi monsi. Na ye mu Uganda, La Liga, abaji wagira. E, baba wona bo grupu ya abwe. Baba bagala nyo kubera uniki. Naye nga silwa naye nga obabuze chikubagiza La Liga ngobusonga bayina butono kati abasinga baga akawo abasinga bawagira premier bagala nyo kibasi bagala nyo Bungereza lwaki bajina kaka kwata akatono kakwate ki yatwala bajjajja babwe ne bakuba ne balimisa ne batunda ne batuluguya. Ne mshimana baba wagira Premier League era nabo bakimanyaka wo kali eno mulali. Etufudde iyo. Ekopo bya World Cup byo nabye babiri na sicho. Kakali basaba ne banyabo. Mbadde mbagamba. Nti Yisirayiri as a nation. Dia akajjuzi. Ne waliwo Yisirayiri omuntu. Era bali bula mu muntu. Kati Yakobo bweba malomu wo mukisa erinya Yakobo ne bali mujjako na yera nawo nawo nabasikala bamuita Yakobo mpaka bwana akyusa character eya deceitful Yakobo natereza obulamu Yakobo byatereza obulamu batandiko muita Yisirayiri mukubo kubawo ngakyuse ngebintu bingi bikyuse abana ba Yisirayiri nga Katonda omukisa amaze okubatuulizaako ddala era bwe baamala omuwa omukisa amulabe we ya Esawo muganda we bwe basisinkana yamugwa bugwi mu kiki mu kifuba yamuwaage nga agenzi n'amuwa ebintu n'amwegayirira bitwale bwe yamwegayirira sitole maasawo awwekoma kaakati Yisirayiri neetandika okugenda baabo bagenze Misiri bwe batuuka Misiri eyo mwaka ndoza kwa lukumi mubina, mwana musanfu bisi. Webabe reye Misiri, mubunyake nebabe yo, ebange dene nebawera. Webabe era over 2 million, sitole mujimanyi. Kakati mkutambula kwa abwe, awo wana bata andiko baita, abana ba Yisirayiri. Abana ba Yisirayiri. Abana ba Yakobo, na yenga tatono, ya ina abana banji. Yaina abana bameka? Tata Yakobo yaina abana 12. 11 abana benyini babalanga balenzi. Yaina 11 nazala kono omuwala. Waliwo muwala bamuita bati. Dina. Naye yatuka yave wala baninga yaina 11. Nazala omuto. Benoni. Nazala yo omuto Benjamin. Nazalo we 10 na babiri then omuwala yali wa 10 na basatu na basatu abalenzi 10 na babiri omuwala omu gwe bayita Dina mwanyinawo kaoke kakati Dina bwobato omubaze bali 10 na babiri byebika 10 na bibiri abana abalenzi gabe bakole ekika hali basebo ne banyabo twagala okufunza bwetu tubenga tubamaliriza abana bano abava mu Benjamin babaita Benjamites bwe batyo bagenda babawula n'abalala abava mu Yusuf ne bava Yusuf ye yavamu ata babiri na Efraimu ne Manase. Otyo kakati waliwo bayita Ephraimites. Kakati Yisirayiri bana laini eva mu bana baba va mu Yakobo. Family 12. Family zizine 12. Biebika bya Yisirayiri 12.
kakati basebo ne banyabo Yisirayiri muntu bana by blood gwanga ngali na yewe batuka chofala batwaina Israeli nga waliwo na yani ne Yuda ne bawukana namu nga waliwo Yisirayiri nga waliwo ne Yuda naye nga bonna bana abavudde abatambudde waliwo Yisirayiri waliwo ne Yuda Yuda nga bayina grupu mwe bava Yisirayiri bana ba muntu omu kati ono Yisirayiri bwe yakola bye yakola ba mugamba nga Yisirayiri not a nation omuntu anakusabiranga omukisa nange namuwanga omukisa nakukolimira nange ngenda mukolimira nga fetu byetegako nga tusaba mwene musalawo musabire gwanga abaliwo kubanga lero muli mu Isirayiri abantu nga siba Isirayiri nze nange nabera yoko kati kiteza lwetwasa olunaku lwetwasaba nga gyoli otyo nga muli eyo mulowooza we munsabira nti mufuna nnyo nenage nayoko wadde naku zali naku tezali nyingi naye kwolole mwasaba nga mulowooza ndi eri ngamba ani ansabidde kwata tolo omukisa omukisa gw'ekkanisa sika kunkumuka it is an independent blessing si gwakwekulukuunya kubanga Yisirayiri tewekulukuunyiza ku Yisirayiri kati Yisirayiri yali yokka tu nga Yisirayiri tekkiriza munnaggwanga ng'era baabagaana okuwasa munnaggwanga baabagaana okukolagana ne munnaggwanga ne lwe baakolaganako ne bannaggwanga kyaleetera Sulemaani okugwa n'agwira ddala taata waabwe kennyini nga baasooka okukuutira tobasanga Omukanani tobasanga ne Kemeya bwe yali agira okutereeza yeekaalu Nekemeya sura ya 13 n'abakuba n'abagobya abakazi bannaggwanga buli yali amuwasa n'ababalekesaayo mu sura ya 13 nga tebali kakwate kaffe n'Abayisirayiri bw'onoosoma Yokaane sura ye 10 layini okuva ku yookuna omukazi ku luzzi no Yokaane sura ya yaakuna layini okuva ku ye 10 ojja kulaba sitole y'omukyala ku luzzi omukyala n'ayogerera ddala yali munnaggwanga n'agamba Abayisirayiri munywa naffe mulya naffe ku lujjuli olumu muyinza okunywa mu luzzi lwerumu lwe tukozesa nga ye munnaggwanga tasobola manya nga tebamugiriza bwe tusoma mu Matayo essula ye 15 layini ey'abiri mu ebbiri omukazi Omukanani yasaba Yesu ekyamagero n'amugamba teyaddirira teyajjirira baamawanga yajjirira ndika za Isirayiri ezaabula endika za Isirayiri nga jidde ku famire by blood blood siriasire awo nawona mu ndagaano empya muyinza okugamba nkadde eno ndagaano mpya Matayo 15 era Omukanani teyawakana n'agamba n'endiga manya n'obubwa yagamba siddira mmere ey'abaana okugiwa embwa nga munnaggwanga abalibwa nga mbwa nga tetulina Katonda era omukazi n'agamba tulya ku bukunkumuka nga tulya bukunkumuka by that time olwaleero Mukama atuuka mu maaso eyo mu Matayo 15 ng'aweddeko ayina ky'asuubiza bwava ku sula ye 15 ng'amaze otulaga nti waliwo embwa waliwo n'abaana era nga ffe tetulina mukisa okugyako nga gumansuse kati mayindi y'ekkanisa eriwo leero balowooza tebalina mukisa gwabwe ogwetengeredde ekkanisa erowooza era ekyali kapuka kunkumuka mbu bwe simala kusabira muganda wange Yisirayiri nze sifuna tebakkiriza nti balina
dependent, I mean independent blessing. Wow, we would dedicate it to Bobo. Oh, wow, we. Era baba ino lukuse kwise olukwese kwese lebawulira Yisirayiri Yisirayiri ndafe tuli ba Yisirayiri abo moyo gwachiri bawulirenga begamba abo moyo bafanaga nemuko ngabono laba abanyankole gabawereddwa nnyo mukisa nzegeza bugeza abo luganda abanyankole te sisakala munakwalire munyigenyu ngabo laba abanyankole gabawereddwa mukisa No gamba, nze ndi munyankole w'omwoyo. Ndi munyankole mu mutima. Nze buli omu munyankole mu mutima. Egamba okwefasa. Tekijja nakujja. Okwefasa afasa, obeeko ky'ogira. Kaakati mu ssula 15, bamala okugamba abamawanga mbwa. Muye 16, Yesu alina ky'aleeta. 16, 18. Chomeo, agamba bwati. Nange nkugamba nti gwe Petero, nange ndizimba ekkanisa yange ku lwazi luno. So n'emiryango egy'emagombe tegiri giyinza. Ndikuwa ebisumuluzo eby'obwakabaka obw'omu ggulu. Kyonna kyonna ky'olisiba ku nsi kirisibibwa mu ggulu. Kyonna kyonna ky'olisumulula ku nsi kirisumululwa mu ggulu. Kakati aleeta ekipya. Akisuubiza. I am going to build. Kino kiri mu pulaani. Akinyumiza Abayisirayiri. Nina chengendo kola msula ya kumina wa mkaga kumina msanfu agambia ya jiri daba Yisirayiri elaba agamba na agamba let me tell you I will build something new I will build my church and the gates of hell shall not prevail against the church ngenda kuzimbe kanise yange yasanga we yaba farisayo ngabamu gobane mayeka aluga abwe Bamukoba masinzizo gaabwe bamukoba mbikulupu byabwe bamukema atambula kutale n'abayigirizwa n'abagamba ngenda kuzimba ekintu ekipya naye ngenda kizimba ku musingi guliwa guno ogwamwe ogwabatume nze ng'omusingi namwe abatume gwe musingi guno kwengenda okuzimbira Era yakigamba Petero ngaga ngenda kizimba ku musingi guno gwe ntandise I have dug a foundation the foundation of me and you apostle apostolic foundation ngenda kuzimba ekipya mwe Petero ngenda kuzimba kulwazi runo kuluno olwazi emisingi gy'emagombe tegiri giyinza asubiza kuzimba kike Tagaye ngenda kuzimba ku Bafarisayo ngenda kuzimba ku Bayisirayiri oba ku Basadukayo asubiza kuzimba church Yisirayiri akakwate ke yandibadde nayo ku kanisa nke kali nti gye bagitola mu ngalo bakitukwasa mu Matayo esule ya 24 olunyiriri Matayo 23 Matayo 23 ana mubiri jumbata ina na mubiri Matayo 23 Matayo 23 okirabya okay ina na mubiri ha kantu kebere Matayo 21 nina katono nnyo ano Matayo 21 mwana mubiri Agamba bwati. Yesu n'abagamba nti temusomangako mu byawandiikibwa nti ejjinja abazimbire baagaana lye lyafuuka omutwe ogw'ensonda kino kyava eri Mukama era kya kitalo mu maaso gaffe kyenva mbagamba nti somesa maanyi oli muvubuka genda maaso kyenva mbagamba nti obwakabaka bwa Katonda buli bajjibwako Mwe agamba Abayisirayiri kyenva mbagamba nti obwakabaka bwa Katonda the kingdom of God is going to be deprived from you agamba bani Abayisirayiri agamba Abayisirayiri ngenda kububajjako buli bajjibwako buli weebwa eggwanga eribala ebibala byabwo bugenda kuweebwa eggwanga eddala lino nga libala ebibala byabwo Ebibala by'obwakabaka
era agwa ku jinja lino ali menyeka menyeka noyo gweliri gwako liri mubetenta na nebolekera awo sija kunyonyolawo mbaja genda wide and wild nenjagala kubagamba mikwano janga bampuliriza Yisirayiri is a separate entity mosule yeye 11 basubiza okuzimba kanisa bwasubiza okuzimba kanisa mu Matayo 2 mwemu asubiza okuba Jakobano obwakabaka abutuwe kakati Yisirayiri akakwata ketuina nayo kaliwa nti ekintu ketuina beba kisoka beba soko kutambula ne Katonda. Why do we need their reference book? Tukebera yo tulabe gwe basoko kutambuza fetuli bapya ku kintu kino kye batuletedde ebyabalema ebyabalema byayogerako mu Bakolinso ehe ere byabatuukako byonna Bakolinso 13 olunyiriri olw'okutaano Bible yegamba byabatuukako okubeera ekyokulabirako erife abatuukiddwako emirembe egy'enkomerero Abayisirayiri leero tubalabirako ebyabatuukako Bible ng'egamba temwemulugunya nga bo we beemulugunya mu ddungu ne bafa kakati njagala owalabule osuula ey'ekkumi n'emu yani ey'abaluumi obudde budduse nnyo kampalabule ojja kusoma mpola kale walabula sijja kusoma mpola mbadde sikulira muli walabula walabula tuwulire kumi n'emu yonna tandikirawo kale njogera nti Katonda yagoba abantu be Abayisirayiri kitalo kubanga era nange ndi mu Isirayiri kubanga nange ndi mu Isirayiri nze Paulo wa muzadde lya Ibrahimu ndi muzadde lya Ibrahimu Benyamini na yemva mu kika kya Benyamini Katonda teyagoba abantu be teyabagoba beyamanye edda mm. Oba temumanyi ebya Eliya ebyawandiikibwa bwe byogera bwe yasaba Katonda ng'ayogera nti ng'ayogera ku Bayisirayiri nti Mukama batta bannabbi batta bannabbi ebasuula ebyoto byo nange nfisseewo nzekka era abannoonya banoonya obulamu bwange soma naye okuddamu kwa Katonda kumugamba kutya nti nze nneefiisirizzaawo omusajja abasajja akasanvu abatafukamiriranga Bayaali kale bwe kityo era ne mu biro bino waliwo ebitundu ebyafikkawo mu kulonda okw'ekika naye obanga lwakisa si lwabikolwa nate olunyiriri tukyeyongerayo obanga si bwe kityo ekisa si kisa nate olw'omusanvu kale tukole tutya Isirayiri kye yanoonya teyakiraba naye abaalondebwa baakiraba abalala ne ba abalala kati awonaye kakuyambeko wano okomye ku lwakumeka ngenda ku lwamunana lulu nga bwe kyawandiikibwa nti Katonda yabawa omwoyo ogw'okubongoota amaaso ag'obutalaba n'amatu ag'obutawulira okutuusa ku lunaku olwaleero bali ku baani Bayisirayiri era Dawudi yayogera nti emmeeza yaabwe bafukira akakunizo n'ekigu n'enkonge n'empeera gye bali Dawudi agamba Abayisirayiri amaaso gaabwe gasiikirizibwe obutalaba Abayisirayiri era obutakutamyanga omugongo gwabwe obakutamyanga omugongo gwabwe bulijjo kati olw'ekkumi n'olumu luno muwulirize nnyo wano nga nzikirira kale njogera nti kye baava beesittala balyoke bagwe kitalo naye olw'okwonoona kwabwe obulokozi kye bwava bujja eri abaamawanga okubakwasa obujja mbu obulokozi babuleeta eri ekkanisa y'amawanga lwakwonoona kwabali babakwasa obujja gwe Katonda talina nnyo kye yali akwagalako yali alumya bali kireza singa tebayonoona wali ofudde abaamawanga okubakwasa obujja naye ng'oba okwonoona kwabwe nga bwe bugagga bw'ensi n'okuwebuka kwabwe bwe bugagga bw'abaamawanga okutuukirira kwabwe tekusinga nnyo bwe banaatandika okutuukirira
Ngolo z'abamawanga tebabagobye 13 naye mbagamba nti mwa abamawanga kale kumanga nze ndi mutume owabamawanga ngulumiza okuweereza kwange awo ndiraba ekigambo kyonna kye ndikwasisa obujja ab'omubiri gwange n'endokola abamu mu bo kuba obanga okugobebwa kwabwe kwe kutabaganya ensi okusembezebwa kwabwe kye ki wabula obulamu mu bafu 16 Ere bibala ebibereberye bwe bibanga bitukuvu era ne kitole kitukuvu era ekikolo bwe kibanga kitukuvu era na amatabi matukuvu nayo obanga amatabi agamugawo golebwa nawe yali omuzeituni ogwomunsiko wansi wasimbibwa mugo nogatta wamu nage ekikolo ekyobugevu obwomuzeituni tewenyumirizanga Olwa matabi naye bwe wenyumirizanga sigwe wetise ekikolo naye ekikolo kyekyetise gwe kale onoyogera nti amatabi kyegava gawogolwa nze nsimbibwe wewaawo gawogolwa lwabutakkiriza nawe onywedde lwa kukkiriza kale tewenyumirizanga naye tyanga kubanga obanga Katonda teyasasira amatabi ag'obuzaaliranwa era nawe tali kusasira kale laba obulungi n'obukambwe bwa Katonda era eri abaagwa bukambwe era alya bulungi obulungi bwa Katonda bw'onoobereranga mu bulungi bwe bw'otoobererenga nawe oliwogolwa Bassebo ne banyabo tulekedde wano eno balumi tujja mutandikirako nga baogedde ku matabi aga erimu byali mu kifo ekyo ne bawogola bwe erimu ne baleeta ery'omunsiko ne balisaawo bwe balisaawo bagamba Isirayiri ajja bagenda muzza mu kifo kye mu kumuzzaawo tebagenda tusiba babiri mu ttu tebagenda kujja batuzingirire bagenda muwogola kutuwogolawo Bazewo Isirayiri natugamba ebana abawogola bajja tuwogola olw'obulungi bwe tunaaba tunyweredde mu kukkiriza naye bwe tunaaba tuwogoddwa lwa bubi nga tetunyweredde mu kukkiriza kubanga ye baamuwogolawo ku lwa bubi naye bagenda kuzzaawo Isirayiri nga bamaze kutu mu kifo kyabwe ng'ekkanisa bamaze gira kukyalinga nga bamaze okugijjawo Chiyamba okutegeera position ya Isirayiri, the position of Israel. Israel has an independent position of hope. Ojja kusomeza Ezekiel 37, ekiwovu ky'amagumba amakalu ke boogerako. Baba bali ku Isirayiri, bw'osoma olunyiriro 12, 11, 12, 13, boogera kusubira Isirayiri nti bagenda kugizzaawo. Kati Isirayiri olw'okuba bagenda kugizzaawo kiba kitegeeza mikwano gyange leero tetuli nayo mu bintu bino eby'okukkiriza n'olwekyo mulekeraawo okwefasa Isirayiri mugyawuleko era bw'ono okitegeera nti eri yokka mu Bayibuli ojja kutegeera bye bagigamba kaakati awo enkya we tutandikira tugende ku Danyeri olw'ensonga tumaze okulaba Isirayiri tutegeere Danyeri bye yayolesebwa yabyolesebwa ku lwa kanisa oba ku lwa Isirayiri kubanga tujja kusoma olunyiri nga lugamba eri abantu bo gwe Danyeri n'eri ekibuga kyo Yerusalemi God was so specific tujja kiraba awo omuntu ye naye nawe tunamala tuanalyzing ensonga tujja kukkiriziganya tugambe nti goge mazima omulokole omutuukirivu leero aba mulamu lwa kukkiriza awatali kukkiriza tosobola enkyonjukiza ne tutandikira awo ne tuleetako awo ne tuyingira ne tulaba ekyama ekirala awo tuddeyo ku bintu ebyo ebina tubikebere biri ebyalapucha tubikebere God bless you mwebale nnyo kutugumiikiriza mwebale nnyo kuwuliriza sharinga video sharinga ebintu bino twagala tuleme kuleka kintu kyonna nakakunkuna konna mu bintu bino ebya end time tujja kikolanga bwe tutyo so God bless you so much kirango kyange temwakibadde naye mujja kiteeka ku mikutu eky'olukuŋŋaana lw'abavubuka naye mukama abatuweera omukisa thank you very much
kamba sabire tata mulinya Yesu Kristo mwana katonda omulamu nkwebaza kabaka wabakabaka olwa abantu abadde ku mukutu nga bawuliriza nkwebaza olwa abatanda bakwesitala sofa kubanga okwesitala olusi kuva malala nga wefulafula ebintu bino nti go abibajja oba go abikola nga wefulafula nga Yesu yanywake wa mwichayi Bintu bino mugemwe muva malala ozimba zimbe bitali mloganze sikyawuliriza nze nasalawo bwenti munange tosalawo we are black people bino byatusanga wano lindako tuyige mpola mpola mukama jatuwa okumanya tubenga kwe tulinda tumulinda olunaku lwerumu kale mu budde bwe bumuwa kiri kubanga tetumanyira olunaku wadde ssaawa ne munango jakero ogenda kwe airport okulinda omugenyi obudde bukugendeko obwavu bukulume ngomugenyi wakujja mu maaso atabala mugende nga yajjadda n'okuddayo n'addayo n'olwekyo nsaba taata otuwa amagezi tuwa obukakamu mu kuyiga kuno tuwa ekisa tugulirewo okulaba omwoyo omutukuvu munnanga omwoyo omutukuvu totuleka kutootoogana bwe tuti nga w'oli luŋŋamya buli musumba yenna abakulisitaayo baleme kutawaana baleme kubagana mbye tukulowooza fenna tubenga tumanyi omwoyo oli omu ekigambo kimu bayibuli emu tutegeere mukama tugoberere ekigambo kyo nga bwe kiri tufukeeko amafuta kubulira abawombeefu ebigambo ebirungi kutendera abanyago okuteebwa kuggulawo amakomera eri bonna abasibiddwa amakomera okubawa okusanyuka mana kuwalidde mu Sayuuni ne mu nsi yonna taata okulanga olunaku lwo n'omwaka gwo ebyokukkirizibwamu n'olunaku lw'okuwalanibwamu eggwanga byonna amafuta gakikole gofuka tuwe ekisa okubuulira ebigambo bino awatali kutya awatali kuyuugumizibwa awatali kukangibwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu taata tugabirire gabirire omukutu guno byonna ebibulawo Mukama tusaba bireetebwe byonna tusobole okubuulira enjiri eno nga tugisindikamu abatume nga tugisindikamu abavubuka abategedde abaana baffe ababadde ku mikutu batambule mbuli kasonda nga batambuza amazima gano oba okumanya kuno byonna taata tubisabye nga tukkiriza kuyita mu linnya erya Yesu Kristo Mukama waffe Amen. God bless you. Thank you very, very much. Nenkya twayongeddeko ko katono saawa ssatu manya nnya n'ekitundu mba ntandika naye okunnya tuba tuli mu kutegeka bwe tutyo buli omu obe ng'obaako gw'otaaginga oba gw'oyita omuyingiza mu nsonga zino olukuŋŋaana oluliwo tujja tubabuulira mu linnya lya Mukama waffe Yesu okay ensonga z'olukuŋŋaana tugenda kubeera ku Grand Global Hotel nga ennaku z'omwezi 18 19 nenga 2 ya nenga 2 tugenda kuba lukuŋŋaana lwaba singles bavubuka ba singles abatuuse okuwasa mwenna tubaagala mu Grand Global Hotel abatanatuuka tebajja eri wano mwenna mwenna mujje kigenda kuba kiyitirivu lwaki tugenda kujjawo ejiji waliwo ejiji eritukutte abavubuka basingo webali abalenzi n'abawala basingo webali ekibagaana okufumbiriganwa kiki ebyo tugenda okusoluvinga mutubuulire abawala batubuulire kyobaagala enziga yaaye n'abalenzi batubuulire ti abawala babbi kaakati tulabe ensonga wetugenda ozikwataganya God bless you. Thank you very much. Bye bye. Mwiraba.